oh, mukulu tasobya, blah blah blah, tata wo tasobya. Who said? Who said? Who said that? Kantu Anambi said that. That's why we're still doing that. You know what I'm saying? It doesn't even make sense. At all. It does not make sense. It's not even this generation. It's just generally. Who said that mukulu tasobya? Do you know how many times I've heard that? Oh, respect your grandparents, blah, blah, blah. Give due respect. Yo, wake up. It's 2025. We're going into 2025. Respect is earned, not given. There's never once... Bro, let me not even say that on here, bro. But look. Right and wrong has no age. It's either right or wrong. They're not going to be like, oh, he was wrong, but he's 10 years older than the guy that was right. So that means he's right. Echika omwana Abba nera avuddemu omwasi abakutte kakota bonna n'abatabukira abutambi ngenda beranga mbukuzanyira buterevu nenga nkusaba osubscribinga atanaba akusubscribinga nawe atanaba akulayikinga video genda maaso botyo oberenga mwana tu ogirayikinga. Merry Christmas and Happy New Year. Lunaku lwa tendo, lunaku lwa muwendo nnyo nga abwokiwulira, so osana busanyi kwebaza Katonda alukutusizaako kubanga abangi bali mu malwaliro, bangi bafudde, naye gwe olutuuseeko ate nga oli mulamu bulungi nnyo ddala, so osaana okubeera nga mwana tu aweebaza omutonzi. Abba kugambye abayisizaamu eggaali bubi nnyo nga bw'okiwulira, n'omukulu Bajjo owa Bajjo Events naye eggaali emuyiseemu kye bamukoze ekankuwa akatambi katono nnyo. Gwe mbizi gwe Abba oli kyana kitate nkuzala. Me busy. Me Zay busy. Me I'm the busy. Hey God. I don't even have to say anything. I don't even have to say anything. I know. Look at him. I don't have to say nothing. I don't. What? I don't have to say. Jabufana jibulaga ngo Abba kiwumba tutudugo kyana gwe nawe gwe mukazi gwe Daniela nze sivanga yo kwamba nayo oli musiru togenda kufuna yo tata wa Abba mulala kwa nawe Abba togenda kufuna yo kitawo mulala tali ka milioni mbwagwe. Look at his head. Look at his head. No suka no kusimikira ebinyo mu jajja they are evil. Chagabe mu jajja awagura they are evil. Mbaga batatu. Let me tell you guys something real quick. The quickest way to know people, the quickest way to know that someone is not intellectually up there is if they have to yell to deliver their point. Look at how he's yelling. He's just screaming like as if the person that's interviewing him is not right in front of him. Look at him. No suka no kusinikira ebinyo mu jajja they are evil. Chagabe mu jajja awagura they are evil. Mbaga batata bwalifa tulijera. Yes butereve mbera no bwetyo obweri n'omukulu Bajjo owa Bajjo Events egaali muyise mwatoloza tebamuvumye ekitwembo gira ekitwe. Mbera bwetyo bweri side izeyo no Abba yasazeewo ku luno kubeera nga abagata kakota n'abeera nga abavuma n'abeera nga abasabula non stop tavuma naye engeri gyayogeramu baba ekintu kiba kirina okutuulamu oba oyagala oba toyagala bonna abakutte n'abayisaamu eggaali. Ujjukira bulungi nti emabegakaawo Abba ono yavaayo n'ayogera ku mbeera ya kitaawe era n'ayogera naki ekisumbuwa kitaawe naki ekyetaagisiddwa okukola okusobola okulaba nga kitaawe adda mu mbeera eyeyagaza. Naye abantu bangi bamufuna bubi era mu kumufuna obubi ne batandika okubeera nga abareactinga mu ngeri ey'enjawulo. Bangi bamusanyukira olw'obuvumo bwe yakozesa okuvaayo n'ayogera ku mbeera kitaawe gy'ayitamu, ate abalala ne bamuvuma nga bakitwala nga ye eyavola kitaawe eyayisa mu kitaawe amaaso. Kati abamuvuma essaawa eno bali mu kubeera nga ayisaamu
eggaali ate olowooza ne kojjaawe Wizo Manizo eggaali temuyiseemu. Kankongera akatambi katono nnyo. Now we're gonna respond to my uncle. Ndisoose n'abuuza taata we, Abba yandisoose n'abuuza taata we ki ekikunywesa, kibayita omuzungu kyayita circumstances. Twakula. Alright guys, I don't want to be disrespectful here because this is my family, right? But we all know something I cannot say. You know what I'm saying? We all know something like that I cannot say. Obviously, he's gonna be what's it called? Defending my dad. You know what I'm saying? We all know something that I must not say. Just know these two people are very similar. Abba yandisoose n'abuuza taata we ki ekikunywesa, kibayita omuzungu kyayita circumstances. Twakula tuli ba baby nga tuli innocent, naye why lwaki omuntu atuuka neefumita empiso neyeekuba eddagala nga yeekuba drugs kati Look. Bro. Okay. Look. Does anybody on earth have a perfect life? Bw'atyo Abba ategeezezza nti Wizo Manizo kiyakoze ekyokubira nga adifendinga muganda we yabadde akitegeera bulungi nti yabadde akimanyi nti ajja kudifendinga muganda we kubanga bonna bebamu Kamiliyoni ne Wizo bebamu, tewali njawulo. Bwe kituuka mu kunywa bonna banywa kyenkanyi, bonna banywi. Kye yabadde agezaako okubeera nga mwanatu ate nga ategeeza. So embeera yo bwetyo bweri saidi zeeyo. Mwana mulenzi Abba atabukidde ddala, nkugambye bakasuku bafulu figa bonna eggaali ez'abayiseemu buli gw'omanyi eyavaayoko n'abeera nga alumba Abba mu ngeri emu oba endala, oba nga reactinga mu ngeri eri negative ku bigambo Abba Makasi ono bye yayogera ku kitaawe. Abba Makasi amuwa abakutte abayodde kakota bonna n'abeera nga abayisaamu eggaali. Ba social media in-laws bagambye tebamanyi oba bwe bayisizaamu eggaali banaabitegeera kati nga full figure bajjota. Bagambye tebamanyi oba oluzungu lwakozesezza bano banaasobola okulabika nga balutegeera, naye nga embeera yo bwetyo bweri. Obutambi bukyali bungi nnyo, kyolina omanya full figure naye bamuwadde ebibye omwami Kasuku naye bamuwadde ebibye, ate ye Tamale Junior bamusiimye busiimi. Jjukira Tamale Mirundi Junior ye yavaayo n'ategeeza nti Abba yakoze bulungi nnyo nga bw'okiwulira. Kankuweko katini nnyo ku Abba Makasi byayogedde ku Tamale Mirundi Junior. Oluvannyuma nkomewo mbasiibule. N'erinnya nalikyusiza bampita Junior Abba Makasi. Nolabika osaaga. Teri agenda kuvuma abanga wendi. Era nze first born wa Abba Junior Makasi. He's funny. Bawe. Era bawa, ngina bawa. Bavumye na mu luzungu singa nze yabadde nze ebyobuwemu ebyandibadde awo. Nze Junior nganzaaba singa ebyobuwemu ebyabadde mu video eyo mwandige bannange. Sajja yeezaala. Junior agagambo gonga alina ag'obuwemu ate mu bungi. Katatange yafaaga ansomesezza. Bawo ogugamba awo. So Abba Makasi tukwebaza nti tewawemudde. Just luzungu lwe bataatatege. Yes, buterevu video yo ekyali impanvu naye nsazeewo n'engitematema. Kyolina omanya ku live omwana ono gye yabaddeko olunaku olw'eggulo ye yayisizza mu bantu bangi nnyo eggaali. Obutambi badde buwanvuwanvu naye olw'obudde mbadde nina okubeera nga mbawaako obumu n'obulala ate nembeera nga mbukendeezaako mu duration yaabwo obeere nga ate mwana tubonna osobola okubulaba. Nkugambye abakulu omuli Kasuku naye eggaali yamuyiseemu, abakulu omuli full figure nabe eggaali yabayiseemu. Kyolina omanya buli eyagezaako okubeera nga reactinga
ku video Abazi yasoka okola ng'ayogera ku mbeera ya kitaawe naye ng'omuntu ya reactinga mu mbeera eri negative oba embeera evoola nevuma Abamakasi abo bonna abakutte abayudde kakota n'abeera nga abayisaamu eggaali omulundi gumu era ky'olina okumanya eggaali yabayiseemu dda nnyo nga abwokiwulira. Njagala tugende mu comment section tubeere nga ekintu kino tukiteesaako. Okuva Abamakasi lwe yavaayo n'ayogera ku mbeera ya kitaawe abantu bangi nnyo bavuddeyo aba reactinze mu ngeri eri positive nga bamusiima olw'okubeera n'obuvumu okuvaayo n'ayogera ne kitaawe era nga abalala bagamba omwana watukidde okujjira mu kamera okwogera ku mbeera eyo kitegeeza nti amaze ebbanga ddene ng'agezaako okwogera naye one on one naye nga bw'omanyi nti taata naye wa kibuli tosobola agamba kati ako kaani akambuulirira nga bwe mmanyi Chameleone n'amawagali. Kitegeeza nti mu mbeera yonna abadde agezezzaako okutuukirira kitaawe okwogera naye mu buntu naye embeera n'etabasobozesa kubeera nga amwanatu bakwatagana kati kwe kujja information yonna n'abeera nga agiyisa ku social media. Sabogene mu comment section ombuulire Abamakasi ono akola ddala bulungi okubeera nga ajja mu kamera n'ayogera ku mbeera ya kitaawe oba akola bubi ng'abalala bwe bakola batya ng'abalala bwe bamujajinga. Waliwo n'abali bagamba musimanya yayisa mu kitaawe amaaso simanya yavuma kitaawe abo tebategeera ddala kiki kituufu Abamakasi kye yayogerako abo bagamba nti yavuma kitaawe kuba okusinziira ku video Abamakasi yakakola tannayisaako ku taata we tannayisaako maaso mu taata we. Owuliriza video ezo owulira nga ayogera bulungi era nga n'ekigendererwa kye ekyokukola video ezo kirungi nnyo okugeza nga ensonga y'okubeera nga taata we anywa omwenge omungi oguyitiridde yasaba abantu baveeyo ab'enjawulo boogere buli omu alina ky'asobola okukola akikole okusobola okulaba nga taata we ava ku mwenge kubanga abasawo we baamukebera bategeeza nti asigazzaayo just emyaka 2 gyokka okulivinga mbulamu bw'ensi buno era singa anaasigala nga agenda maaso n'okunywa omwenge oguyitiridde mu myaka 2 okuva kati Dr. Jose Chameleone will never be more era kati embeera yeeyo eyajjayo Abamakasi okubeera nga embeera eno yonna abeera ajogerako lwakuba buli omu amulabira mu kiti kikye buli omu amujajinga mu ngeri ye naye nkusaba tugende mu comment section embeera bwetyo tubeere nga mwanatu ate nga tugiteesaako. Kale butereevu nyongera okujjukiza nti obadde ku Jika Media era nga gwe wenna atanaba kulabika nga osubscribinga genda maaso subscribinge olikinge okomentinge ate era osharinge tebera okutandika on notification bell yo butereevu ojja kubeera nga ofuna notification buli lwembeera nga nkutereddeyo video empya. Nakugamba osanga kalango wonna atoka skippinga kubanga engeri gyonza okulabika nga ate munnange osupportinga mu emirimu gyange gino kwatawo mu kigalo butereevu video ino ojja kubeera nga ogimperedde like mu abatobera ebweru w'eggwanga kosana mwe abatulira aka mu ggwanga Uganda nyongera okwebaza timwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo omukama abampere ekyo kyennyini kyemusingira ddala okwagala. Merry Christmas and a Happy New Year. Mbagaliza sekukulu ennungi n'omwaka omujja gubabeerere gwa mirembe. Lunaku lukulu abagendako ku church mugende musabe mwebaze omutonzi abatuusizza ku lunaku luno. Bangi bafudde bangi abalala bali mu malwaliro naye gwe tosobodde kubeera nga ogendako mu ddwaliro nti oba olina obulwadde bwonna so saana kubeera nga mwanatu webaza omutonzi akutusiza ku lunaku luno. Kale munzikirize mberekereze akuume atakumira mpeera mweraba.